Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola long chips ezo ezibeera crispy nga mpanvu. Tugenda kubeera nga tuzijja mu bumonde obutono. Beera nga ofuna akamonde oba obumonde bwo buno obumpi bwonna bw'oba oguze, beera nga obuwaatako bulungi nnyo. Oluvannyuma lw'okubeera ng'obuwaatako, buno busaleesale mu pieces entonotono nga bw'oti bw'olaba bw'ensala. Oluvannyuma beera ng'obugatta mu ntamu ng'erimu amazzi, oteekemu n'omunnyo, obeere nga ofumba ku muliro oguli medium paka nga obumonde buno bwonna buli soft bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'okozesa akambe oba fooko okubeera ng'okyekinga paka ng'olaba nti obumonde buyidde. Draining amazzi ogira ogateeka ebbali, oluvannyuma bugatte kasengejja otandike okubeera nga obugoyaagoya. Nabukozesezza kasengejja, kino kinyamba okubeera nga nfuna fine paste bulungi nnyo ennungi eya potato eno nga teriimu mpulunguse, because singa oba tokozesezza kasengejja kano bumanyi okubeera nga busigalamu empulunguse ezo eziyinza okubeera nga tezikusobozesa kubeera ng'oggyayo results nnungi. So making sure nti nno omashinga up oba osobola okubeera ng'obukubako kaawo mu food processor, then oluvannyuma beera nga olaba fine paste gye tufunye ennungi ennyo teriimu mpulunguse yadde. Then osobola okubeera ng'okozesa amazzi okusinziira ku bwetaavu okugenda mu maaso okubeera nga omashinga up obumonde bwonna paka nga buweddemu mu kasengejja. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange okunyambako okubeera ng'ekola gw'atannaba kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma beera nga nkozesa cornstarch ono wakubeera nga bumakinga crispy. Nakozesezza 3/4 tu kikopo kimu omugattamu okusinziira ku bwetaavu. Natandise na 3/4 y'ekikopo nembeera nga seasoninga n'omunnyo mutono. Osobola okubeera ng'era wano ogattamuko ku black pepper oba omuyina. Omunnyo nakozesezza mutono because already nabadde nabufumbye nga bulimu omunnyo obumonde, so nakozesezza munnyo omutono because nabadde just addinga mu cornstarch ono. Genda maaso obeere nga omixinga paka ng'ofominze ddo eyeekutte obulungi ennyo. Oluvannyuma nga mmaze okubeera nga nfominga ddo, ngiteeka mu piping bag oba osobola okubeera ng'okozesa akaveera. Eno ye method esooka gy'osobola okubeera nga okola okubeera nga okola chips zino. Oluvannyuma beera ng'ofuna tray bulungi nnyo, otandika okubeera nga osqueezinga ddo eno eyite mu katuli aka ka piping bag paka nga ofunye long chips bulungi nnyo. Nti kano kawanvu nnyo but osobola okubeera nga okasalamu oba n'obeera nga okasiika nga bwe kali okusinziira ku pan gy'ogenda okubeera nga osiikiramu. Towerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga mpostinze video empya. Buli w'onyiga kade nkusaba ogende mu maaso okubeera ng'onyiga ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna obeera nga ozifuna bwe mba nga ntaddeyo video empya. Eno recipe osobola okubeera ng'ogikozesa n'obeera nga buno busavinga abaana naddala mu time eno ey'okusibuluka, n'obeera nga mu bwenjoyinga ne famire yo. Oluvannyuma method endala gy'osobola okubeera ng'okozesa oba tokozesezza eyo, ofuna freezer bag n'obeera nga oteekamu ddooyo. Oluvannyuma n'obeera nga ogiroolinga paka nga yonna yonna emazeeyo akaveera bulungi nnyo. Oluvannyuma obeera nga kano okasalako n'obeera nga okaggyako wano ku top ewasooka. Then tugenda kubeera nga tugenda maaso okubeera nga otandika okusalaasalamu long chips ezo okusinziira size gy'oba osazeewo oba gye weetaaga okubeera nga oggyamu. Akambe kano osobola okubeera nga oka-oyiringako ne butto okubeera nga weewala okuba nti buli w'oba osala oleme kubeera nga ddo eno ekwata nnyo ku kambe. So osobola okubeera nga oka-oyiringako ne butto ogende maaso okubeera nga osalaasala. Neeyanza nnyo okubeera nga munfollowinga, mu subscribinga, mu likinga, mu sharinga. Oluvannyuma on medium heat funa pan gy'ogenda okubeera ng'osiikiramu, gatta butto paka ng'akyamuse. Tandika okubeera nga muno ogattamu long chips zino oba long fries, obeere nga ozisiika ku medium heat paka nga butandise okubeera nga bufloatinga waggulu, nga naawe olabira ddala nti kati butaaninze crispy. Tobutabulamu paka nga bumaze okubeera nga butandika okufloatinga waggulu ku butto, because singa obutabulamu buba bukyali soft, buba bujja kwegoyaagoya muli mwonna. Osobola okulaba nti wano oluvannyuma long chips zibeera ziri ready, zidraining on a kitchen towel okubeera nga oggyamu any excess oil oba paper towel nga ogenda maaso ne process obeere nga osiika
fries zino zonna paka nga zonna ziri ready. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange, likinga and leave a comment below. Yeno engeri gye nazisavinzeemu osobola okubeera ng'olaba nti ziri so crispy, nnyangu, zakubeera ng'opreparinga within 20 minutes zibeera ziri done, ng'ozisavinga abaana, ng'ozisavinga for iftar, ng'ozisavinga any time of the day. Until next time, ziri so crispy and crunchy. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Nkusaba obeere ng'onfollowinga ku Instagram, ku TikTok, kwendinga Ugandan Kitchen. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange okunyambako okubeera ng'ekola. Let me know what you think about my recipes in the comment section.